ku CPS program zimba Uganda amanya bampita producer Kimra of course njikola no mwami gwe bayita badjo kati gwali eyo osobola okwebuza lwaki ate baneno bali ku police of course police yesibukwako oba yensibuko yobumenyi bw'amateeka waneno mu Uganda lwansonga omuntu wazo omusango bamutwalira straight mu komera kakati fetu wadde tulowoza bisere bisinga nti abavubuka ebbula lya capital amala kye kiviriddeko okwekalakasa okungi mu ggwanga gata kompozi n'okumenya amateeka naye nze nyinza okuba wendowooza nga bajja ine endowooza ndala gata kompozi n'afandi tulina omukungu wa police ku set olunaku olwaleero agenda kuba atubuulira kiki ekiviriddeko obumenyi bw'amateeka naddala mu bavubuka okubeera nga bweyongera ate era n'abavubuka nabo bennyini tubalina baneeno basibuka waneno ku CPS we basula we balya State Square. Baba basibuka ku CPS kumpi bali kumpi ne police baga omenyi wa mateeka abeera kumpi ne police lwaki tebabakwata lwaki babeera wali eri nga police eri waneno ebyo namu program zimba Uganda bajo abalabi ba Mukedde TV mwena nsanyuse nnyo kubanga ate tuzemu kulaba nga tuli ku program yaffe zimba Uganda era twebaza Mukedde TV tino program munaku ntono nnyo nga tinagana kumpi ekyusiza obulamu bw'abantu ndoza tambula tugaba capital tambula tujja abavubuka mu bikolwa by'okwekalakaasa abadde yagwamu essuubi nga tumuzaamu essuubi twatandika ekintu kye bayita mindset change omuntu yenna alaba pulogulaamu eno zimba Uganda tebakulimba nti ne bw'ojja n'owa bajjo bajeti ya Uganda nga tosose mukyusa bwongo oba omala budde era obuzibu gavumenti ya Uganda kyekola kulowooleza mukuwa abavubuka ssente naye nga tebateeseteese nti ebiseera ebisinga omukisa gusanga omuntu eyeeteeseteese saa zino Kimra newe nkwata bilioni 10 nenzi kwa zifumu kano za bagaga bangi bosanga ku nguudo batambula bakuba sterling batambula besoza bayina sente my friend naye mind yabwe tiyali nteketeeke ebintu baabikolanga mu excitement katonda bakuyamba ku ziko nakuma kibaita excitement noda mukyo kibaita real life maye kati avuka tambulira mu life types of life sibiri tanya baita real life ne fantasy life abavuka twagala nyo fantasy life nti Kimra nyizo kusanga ovuga subaru yeyo nganze ndi ku boda boda nefuna ekyozina nga makangende nzibe nvuge Subaru nga Kimra naye nga tumanyi nti okoledde Bukedde emyaka 10 tebamanyi ngeri gy'ozosavingamu kufuna Subaru eyo kakati tulina okuyamba abavubuka nti bagambe nti bajjo gw'owegomba naye ate yatandikanga ggwe bajjo talina kyanjawulo naawe bajjo osobola n'okujja n'omusanga n'omuyisa kama njagala zimba Uganda pulogulaamu yaffe eyambire ddala omuvubuka asembayo nga batusanze basula mu bipande era nsanyuse nnyo Kimra nti ndaba Bukedde TV ne gavumenti ya Uganda ne Uganda polisi gye tukwata tulabayo with God tujja kukyusa Uganda tubere mu ggwanga lyaffe tudde kunonoza abajajja baffe n'okulaba nga tutase eggwanga lyaffe okulaba nga tumalawo obwegugungo n'okuleeta emirembe mu ggwanga afandi tusaba weeyanjule otuddemu n'ekibuuzo kyaffe ekisooka olw'obufunda bw'obudde nti olowooza capital oba ebbula lya capital amala waneno mu Uganda naddala mu bavubuka kye kiviriddeko okubeera nga bavubuka beeyongera abeekalakaasa ku nguudo erinnya mpitibwa ASP Nathan Katumba ganza atwala polisi n'omuntu wa bulijjo ekibuye nsiime nnyo okuba ku puroguraamu eno puroguraamu nkulu nnyo naye mbadde nsaba nsooke bwe nti ntuuse okusaasira famire zonna ezaafiirwako abantu baabwe naye nvumirira ebikolwa ebyokwekalakaasa mu ggwanga eryaffe eggwanga eryaffe livudde wala mbadde nsaba abavubuka tuleme kwenyigira mu mbeera ey'okwekalakaasa waliwo kye tuyita peaceful demonstrations waliwo ne kye tuyita riots riots bubeera bumenyi bwaki bw'amateeka so buli lw'omaliriza nga wegasse mu mbeera eya riot ey'okwokya ebipiira ey'okola road blocks nemutandika okunyagulula ku motoka kubanga byonna byonna twabiraba bino byenjogera mbyogera out of experience twabiraba abantu bajja ku poliisi ng'emotoka bazikubya endabirwamu bazaasiza oli najja n'akugamba nti bwe nagenze bwe nti nga mpita ekatwe eri wansinga ku enzi kona abavubuka bayimiriza emmotoka nga buli atalina mutwalo takola ki tayitawo tuvudde wala mu ggwanga eryaffe lino tetwagala bantu babeere mu mbeera nga tebeeyagalira mu nsi yaabwe
afanda abavubuka be musinga okukwata misango kyebiseera bisi naddala mu kwekalakasa baba wansonga ki ebibaliddi nzogenda mu kwekalakasa abavubuka bano betwakwata bano avubuka betwakwata mukumubuuza lwaki agenze mu mbeera ey'okwagala okwokya ebipiira yes bakulembeza nnyo ensonga ey'ebyobufuzi nti bakulembeza nnyo ensonga ey'ebyobufuzi kiraba fona akulembeza nnyo ensonga ey'ebyobufuzi poliisi erina omulimu gwayo nga poliisi ojja kulembeza ensonga ey'ebyobufuzi nti oba mugezaako okwasaganya embeera ey'omuntu wammwe naye omuntu wammwe oyo tajja bakulembera nga temuliiwo kitegedde tusaana ne tubeera bakakamu ne tukola ebintu nga tebimenya maki tebimenya mateeka abaana bano we mumala obbakwata afanda ononsonyi okusala ekirimi ebiseera ebisinga bintu ki byemukola ebyo ebiba encouraging okubeera nga bava mu bumenyi bw'amateeka oba mubasiba busibi njagala tukitegeere nga tuli wano ffenna nti buli woogezaako okwenyigira mu mbeera emenya amateeka yes poliisi erina omulimu gwayo nga ku poliisi gwekola ki gwekola kiraba era buli we tukukwatira mu bumenyi bw'amateeka kino kyo sijja balimba tukugyako sitatimenti ne tukutwala mu kooti okitegedde yeyo procedure eya poliisi saagala mbagambe mbw ate tukyuke ate tukyuke eri abavubuka bokka betuyinza okutuuza wansi ne tugezaako okulaba engeri gye bayambibwamu yes ne tugezaako okulaba engeri gye bayambibwamu be bavubuka betuvuddeyo ffe nga ofiisi eya poliisi n'omuntu wa bulijjo nga tugattibwako aba crime intelligence we bafuna information nti waliwo abavubuka abaagala okwekalakaasa ku mbeera bw'eti ne bw'eti ffe tetulinda sirinda DPC genda kubakwata tusitukiramu ffe nga department yaffe ne tugenda mu bavubuka abo ne tubagamba tutegedde mwagala kukola bwe muti ne bwe muti naye bwe munaakola kyemukola amateeka gajja kukola ki naye mutubuulire buzibu ki bwe mulina era abavubuka bangi bavuddeyo batubuulira yes abavubuka abasinga bo balowooza nti okola weetaaga sente nnyingi otandiika ekintu bwebwe obuzibu bwokka bwe tulina mindset mentality y'omuntu mindset yo nti obwongo obwo yes ono ye kapita akola ki kapita asooka gwe bw'oyagala okufuna miliyoni emu okutandika business si buli muntu ali successful nti yatandisa miliyoni emu yes etaano mitwalo kumi abantu batandisa ne sente entono ennyo ogenda okumaliriza omuntu yeezimbye naye bavubuka abaffe ab'ennaku zino bw'alaba munne nga ali wali alina omudala gwa capati ng'amusekerera okiraba walaba munne ng'alina omudala gwa capati ng'amusekerera walaba munne ng'alina omudala omulala oba ogw'ennyaanya oba ogwaki ku bizinesi bino bye batera okukola atandika kuboogerera bunze sobola kukola ekyo simanyi biki ye n'akeera n'ayambala neyenyiriza ng'ate talina sente mu nsawo so ogenda okumaliriza nga ebyetaago ebyensi eno nga ebyetaago ebyensi eno nga bikusinze olumaliriza ng'ajja kuddamu byokwagala okuzza emiki emisango okwagala sente ezanguwa ng'okunyakula obusimu wano kato kinyolo wano abaana bakeera ku makya nga yaakeera kwagala kunyakula kasimu wa kakyate ffe bw'onaakeera ng'oyagala kunyakula kasimu kiba kitegeeza ogenda kuzza musango oba ozize omusango era ffe wetunaakukwata mu buvubuka bw'olimu yes ffe tetumanyi kimu kyokka tujja kukwata tukuguleko omusango tukukolere fayiro tukutwale mu kkooti era nga bayibuli weegamba nti nyumirwa obuvubuka bwo naye teweerabira nti eriyo olunaku lwa judgment day era bajja kujajingira mu buvubuka bwo afande awo wennyini wayogedde nti gwe akwasaganya poliisi n'omuntu wa bulijjo ebiseera by'emabegako baakolanga kye bayita community policing mulina engeri gye mukitaddemu amaanyi ensangi zino okulaba nti abavubuka abamu bakyusibwa endowooza yaabwe lwansonga abavubuka abamu bagenda mu kwekalakaasa kuno si lwakuba nti baagala
olumu abamu bagenda mu lwa bandi wagon, olumu abamu bagenda mu lwa butabulirirwa, n'amaka kati gakyuka, edda bazadde babuliriranga abaana naye weekanga ng'ate omwana yabulirira omuzadde. So community policing eri etya kati mu poliisi? Community policing weri era community policing tujikola. Tulina full directorate eheadinga community policing mu Uganda police. Yes, so tukola community policing era tukwataganye nnyo ne ba chairpersons abebyalo mu kusomesa abantu, tukwataganye nnyo ne ba chairpersons abebyalo mu kusomesa abantu police engeri gy'inokola ki, engeri gy'inokola mu bachairmani baffe special kati nganze jemve katwe. Tukwataganye nnyo ne bachairmani baffe abebyalo yonna yonna. Naawe omuntu wa bulijjo osobola okujja n'owaabira omusirikale akoze eki, kubanga tewali muntu ali waggulu w'amateeka. So community policing weri tugenze paka ku grassroots okusomesa abantu polisi kyeyina okola, okusomesa abantu engeri gye balina okweyisaamu mu biki mu byalo, nga tuyambibwako ba chairpersons abebyalo ebyo. So community policing weri era tugenze paka wansi eyo yonna yonna, nga tukaatiriza emirimu gya polisi gyeyina okola mu baki bantu, era abantu basiimye nnyo. Yes, mudakiika ntono nnyo ogenda kutubuulira kati gwe olimu na business, oyiseeko mu bumenyi bw'amateeka, mmanyi ne wano baakusibirawo k'enfunda eziwera. So ozze olaba abaana banene abamenya amateeka. Olowooza ekibuuzo kyaffe kiri nga bwe twatandise tugamba nti kapito ono omutono mu bavubuka, olowooza yabaviiriddeko okubeera nga beeyiwa ku nguudo, okubeera nga beekalakaasa? Bannayuganda, kansooke nsomeseemu katono. Bannabyabufuzi bajja babalimbalimba, ebizibu bya ggwanga Uganda byayawukana. Ebizibu ebyaliwo mu myaka gya 1980 si bye bizibu bye tulina mu 2020. Nti bwe ojagenda ku population mu 1980 baali abantu miliyoni, zaali miliyoni nga 17. Kati saa zino 2020 tuli miliyoni 46. Tweyongerako miliyoni 33. Kakati we tugendera wakyamu okuddira obuzito eggwanga lye buyina ne tubutikka omuntu omu, President Museveni. Bannabyabufuzi bakoze ebintu by'amaanyi okuwudisa bano abavubuka, okubalaga nti through politics we musobola okukyusa obulamu bwabwe. Ekitali kituufu. My friend, gwe omuvubuka alaba bajja ku TV saawa zino, njagala weebuuze aba opposition n'aba government abatabayambye nga babaga nti politics mwe muli future babalimba, mbuuza nti lwaki? Sirabangayo opposition leader yenna, sirabangayo opposition yenna yeekalakaasa lwakuba nti abavubuka tebalina mirimu. Sirabangayo muntu yenna yeekalakaasa lwa nguudo mbi, sirabangayo muntu yeekalakaasa lwa ekonomi mbi, wabula mbala kwekalakaasa genda mu ntebe. Kitegeeza ekizibu ky'eggwanga Uganda bubbi. Kyabadde mu biyinza abamu babbi n'abaagala okujja bagala kugobamu babbi. Wantu wali muntu alumirwa muntu wa wansi nga we tukola saawa zino. Nti buli muntu ayagwanyiza entebe y'eggwanga ayagala kujja kubba kusinga bano baliko. Mayigatiza mba njogera ebintu bino siba na side. Abala ndi mukogera kintu kye bayita ekituufu. Generation government watugema, otusomeseza ne tetulina direction. Kati kizibu ky'eggwanga Uganda abavubuka tebalina right direction. Guno gwe mugaso ati kati kye bayita Zimba Uganda. Bavubuka direction nga bogenda okwata ba state square mbasanza oba basula mu gundi tubasanze nga Zimba Uganda ne tubagamba ne batubuuza mwagala kukola ki, olina nga nze nsindika ekigaali kyange kyafa bajjo n'obafunira emitwalo 10 ng'enekole kibayita direction. Gwe minisita alaba bajjo, omuntu wa government alaba bajjo, owa opposition alaba bajjo, eggwanga Uganda lyetaaga direction. Tuwa abavubuka kibayita direction. Omuvubuka tolina kyofiirwa ng'osanze omuvubuka Kimura n'okwata emitwalo 5 ng'asindika kigaali n'omukaga genda osubule ebikajjo ogula n'omupiira gw'ekigaali, omuvubuka oba omuwadde direction? Ekizibu ky'eggwanga Uganda si President Museveni, ekizibu ky'eggwanga Uganda si bannabyabufuzi, ekizibu ky'eggwanga Uganda kutuwa direction na kumanya nti ffe kabalina okwejja mu mbeera gye tulimu embi. Kati mindset change tuli mukola kati okimanya abavubuka abali wali balowooza nti bwe nalonda Bobi Wine agenda kuyingira nange State House. Okimanya nti essuubi balira ba mu President Museveni, buli muvubuka ali awo kabane singa ngende wa President Museveni. Ekitali kituufu. Tuli miliyoni 46 my friend. Museveni amiitinga abantu botamanyi na muwendo. Bobi Wine alina abantu botamanyi na muwendo. Kitegeeza gwe si kugamba nti najja nzekka mu nsi era njja kugenda nzekka. Buli lw'oba olowooza okukola eky'obusiru, buli lw'oba olowooza okukulaakulanya obulamu bwo, manya nti mu nsi bbanka yo bwe bwongo.
kakati ya katuze guanga ya feno kumusindi unga wansi kimura ndi musindi mubo omu era bajo event soba kimura wali so obana omuti maguri kata grupu ya avuka yojirabe ili yao bali kumi neta bayina bongobu gamba chema ni basa deo bayine vibanja bayina jibabasara nkulage guanga jiridaga ndi wemwana aliku street ya inaji yava oizara kwa sangamba fawa no matuga ngabamu vafaka wempe nenga chitawa inechi banja tukamika tiba inachibanja tiba sawa kwekola mu group ebali anabaga manyi tuli bavu tusula mu biwempe tugende tuli mire kimula tunonye kimulo yine nimiro kimula tugenda kuli mire ikabidi tuwa milioni ya femu basavinge milioni ya nabagera nabali mayika nga 3 ziba milioni nga 10 nga 10 nabagazi milioni za fije tufika tuegulire mu takali ya fe nafi tulime ne tutunde mitube tugenda kulima muchi kati twali muntu awa message bavubuka bwetyo bona baloleza bokusabiriza bwana akimulanga avuga Subaru aloza kangene nyaga nyagiririe duka funo bokade 10 nange ngureke kakati obusto program eno boyetise kusoka kuwegula mito jaba na Uganda okubaga anti politics ye future ye gwanga ndi atosobola okutandika wonyini woli eranga bwe tugendo kola chi bwe tugendo bakola ekizibu kya gwanga Uganda ne government yambi bavubuka ekinyaga tushogere kubukede TV ti government teyambi bavubuka ekisoka taddeo mindset change ekyo kubiri sente baziba njaka tubugere masima kata mpulira sente ze miyoga mbaga ntibazi wabavubuka bakolere wa nete limuvuka yali azifunye ebya mbaga nya government ene liko mpulira bulungi nti aba ba office aba government benye besaka soka kusa mindset tubaga ntobango limu SC bobango limu office atuno muyayo gosaza ku street asobola kumala ke mirembe asobola kusanga motoka yo najocha yagano kuba mwana wencha yawe kenyine asobola kukuba bashitegera bulungi kati ino soka kufuka ba nationalist fefe nyine tuino soko kumanya ati fena fena tuwe nkana nkana nti bajo neka no mwana oli asindike kigali tuli omuka gwasa nange gwenzisa emere jale nange je kola chi kakati kimanya ka tukole ekintu nga tuvira da ku roots za ground nga tugenda ku top ze chibuzo nyiza chi damu bwenti nti wano to wanabawo muntu alumirwa muntu wa wansi president Museveni agezeza ko chikola ne ata bakozi bwe nyine bamusula yo kwache manyi president Museveni ayagala nya bavubuka era chi zina ne basaba sirikali bana bawo yo budde bwangwe ne bajja ne basomese gwanga ne babangula abavubuka musajja ne bata time ya kukatwaga abantu ba nationalist era Uganda police ki ebanga tonde tukoze ko nayo etrazente yagala abantu naye nayo ndoza ebimu bijitagala ko butagaze katina buyambi taina buyambi banga bintu bina bikole wa sente kala inzo gena minister of internal affairs ne bakole ekintu ekya magezi nga kino nga bachikuba bukubi kwanga ine gwanga ba mafia bali kuba tebagala literere tebagala peaceful nation ejaga tuchikirize bulungi omuntu anyumira nyo kusanga omuvubuka oyo ngaabonaabona nga yali mu esi na loza nti yamalayo ekitali kituufu tweyanze nyo tweyanze ege bajjo n'obugambo obwo bulungi kakati essaawa eno ndowooza tugenda kubeera nga tufuna ku bavubuka baneeno babaddeko abamenyi b'amateeka nakati bakyali bamenyi b'amateeka naye basula mu bipande kituufu bakyali bamenyi b'amateeka naye ate bagenda tuwa testimoni zaabwe eziraga nti basobola okukyuka okuva mu bumenyi bw'amateeka era puroguramu eno y'ensonga lwaki weeri katugende tubalabe ate oluvannyuma tujja kuba tukomawo muonge joni insula ku state square mbadde ntuna ndibika jo state council ne binemesa ne bansi ba mukko kali navayo mbadde ne yabwe ya ndiawo ngawo mayere mbe yawo gano gano bayo obuntu ntu no funa yo no ja no berawo bulamu ne bagobe chire misi ne kali jo batu kubya munembo ka o police ebito ebi ali police bajangawo kali abamba kali abamu bachali bafe bajanga wone wagamba anti wakola chinonga muja nga mtu gamba kati fe abakola ibi bitu ya ntobagamba kati ne bavuka bachali ba fe ne babiranga batulekawo nga tukolerawo na fe nga kai na fe nga tusulawo batumanyi ndi na tusula mbipande ya fa otuberawo nga mirembe bishebi nze ne bamba ye mtwalo 15 na ye kati kala nyina wo gali changa wo chiberawo chaba ko mpira ne nga bale tunabika jo ne ste kanso ya anti yangwa damu kati kati ompira ne kwachi ne gutwala mpira manya gange bampita mubiro Alfred gambere mbiri msulano ku State Square district kid mazewe banga dene tusula mu bipande bya fao wagulawe byo kutoye byo bimulaba wao obenyi ba mateka twali tubukola neka twabivako batusibye nyo ba mama bayi nzoita wao neka bagake ngagwenjala yakulumyedda oboka yavulio kitege kati banga ndo za miaka ngevili katubera kwe yabwe ya mbera
no subula website no tembeya no tambuza ah bwechitio chintu chena kola nenga manche jusa mubula mu bwange weba nalina mikwano jange neba mperege ne tugera tubgamba tuve twita tuvugamu egali rwayo nakulumu tuvugamu egali kati twavuge egali eyo tusanga bachali bali babiri ochali ne mama ne tuba jake byabwe tubaisa bubi na yi yale twali tuvayo kumbe waluwa abatukoze echi abatulengedde na yi siri cheju siri chidamu siri chidamu bulamu bwange polisi wetukwata era polisi ekumazayo bumaza bakutekano ku CPS akusewa wiki bili na kuteka ekitalia kitalia baba kuwadde mu bwenyi bwa mateka ne wegana gana mwao ne wakusewa miezi mukaga eba kutana ovayo. Graphics so go no kaneka cyaje kito kubira ngo uri mu mbera bwo si mbera ambe mukanda wange wabura kusoka kusortinga muko bintu bimu ebimu nemwe bitono tono ubisha ino sorting ko ya nyumba yo weri ne tenagwa nyumba yiriza ari na mugongo apartment bidi ina apartment bidi na kati zibula koti zibula ko madenesha na kuwa mplaster Focus pasta sente nyingi.